Okay, nze Wasswa Emmanuel, muli mutya? Nsubira muli bulungi. Biba organic access building, aso not access building. Wali wansi, batu wafuna makama pia, wansi wa ulanga wa kuhamu kasa road. Gende namba simu wansi weli. Njaga natupe kutandikida, kumboze nekute abantu mbabido. Embozi ya Chagulanyi Sentamu, His Excellency, President wa ekibiina kya NUP, omukulu oyo. Okubanga oluvannyuma lw'emyaka 10 yasobola okubanga asituka n'agenda e Bungereza. Zino zigenda kubeera emboozi bbiri zinyaga tuwulirize, egenda beera 2-in-1 tugenda geza kutubitemeeteme. Mulimu Bisiyaga na Lwaki Bobi wine yagenze UK. Bobi wagenda e UK yali agendedde mulamwa gwa byabufuzi kubanga ebyobufuzi mu nsi yonna biteekebwateekebwa ku mbeera ey'okuba nti tosobola kumalako wekka. Bana b'obufuzi ab'enjawulo baba ne bannabyamukago mu nsi ez'enjawulo. For example, DPA wano ojja kwesanga ekolagana ne DPA mu America. NRM wano ojja kwesanga ekolagana ne Republican ya America. So mu nsi yonna naddala ffe abali mu mawanga amaavu aga Africa, bana b'obufuzi baffe bafaayo nnyo okuzimba enkolagana wakati waabwe ne bannabyabufuzi ab'amaanyi mawanga ago okusobola okufuna obuwagizi mu by'okulwanyisa mu by'ensimbi n'ebisigadde ebibasobosa okuba nga bagenda mu maaso. Kinjagadde okubalambululiramu. Bobi Wine atuuka e UK. Amakulu agamutwala e UK gaabikibwa Bisiyaga olwa interview gye yayanukula. Interview gye yaddamu nga bamukyaziza ku mukutu ogumu. Ebyali bimututte political ambitions ze zaggyibwako ebirowoozo. Kati focus yo negenda kubutya bwe yanukula ebibuuzo ebyo ebyamubuuzibwa ku bali b'Ebisiyaga. Kati soko tandika katono nnyo Lwaki Bobi Wine yagenda UK oluvannyuma lw'emyaka 10 era Lwaki baali bamugobye UK. Ekisooka baali bamugobye UK olw'akayimba ke yayimba ng'agamba nti omuntu yenna asalawo okulya Bisiyaga asaana kufa. Bingi nti abasajja abazungu wano be bakulembedde oluwenda olw'okuwagira Ebisiyaga n'okubipushinga n'okubifuula ebyenjawulo mu nsi yonna, bo beetegefu nnyo obutakolagana muntu yenna abirwanyisa. Era abato Bobi Wine tebaamulwisa olw'okuba yali muyimbi ng'atalwanyisa ekintu kyabwe baamuwera myaka 10, wabula balooya be ne bateekateeka ne balwana nga basobola n'asobola okuba ng'addamu funa omukisa ne visa eyingira e Bungereza. Lwaki yagenda e Bungereza kati ate ekirala? Bw'agenda e Bungereza olw'okuba nti Bungereza yatufuga mu biseera by'amatwale, kizibu nnyo gw'okujja n'okulembera Uganda eno nga Bungereza tekuwadde sapooti ekyokulabirako. Bungereza eno be bakulembera eddiini ey'abaprotestanti gye muyita Church of Uganda wano. Bw'otunda ebyafaayo bya Uganda n'abakulu abali mu hierarchy ezo zikulembera eggwanga okuviirira ku ntandikwa ng'oggyeko Omusiraamu Idi Amin Dada eyeekiikamu, naye abasinga obungi ne Museveni aliko kati bakulisitaayo baprotestanti, ekitegeeza nti obukulisitaayo bwe bukulembera eggwanga lino. Lwaki? Olw'ensonga nti tuli anda Bungereza. Kati Bungereza olw'ebigendera byayo byerina mu Afrika ne mu Uganda tesobola kukkiriza kuleka mukatuliki atekingove eggwanga, kizibu nnyo. Bobi Wine mukatuliki era emukubijjo mutawaanya okulembera eggwanga lino mu perspection y'eddiini nti Abangereza olw'okuba nti bakristaayo bayinza obutamuganya kati yabadde alina okugendayo ateeseganye nabo babeeko bye bakkaanyaako. Ekyo tekiyita strategic ambiguity politically mu by'obufuzi bwa eneeteekateeka mu by'obufuzi ey'enjawulo olowooza ku kisingakawo n'olowooza ku kisinga out of the box. Awutegerekese bulungi nti newotunira Kabaka akulembera Buganda yasinga okuba amanyi mu Uganda wano era omulaba nti mukristaayo. Abakulu bonna abali mu gavumenti abasinga obungi batula kasozi na mirembe, kyo tukitegedde. Then ekirala nga Bobi Wine gw'oyagala kujjako Museveni alina essente, alina bannamikago nga China, alina bannamikago abakolagana naye nga Putin owe Russia, alina bannamikago bangi abamu ebyokulwanyisa n'ensimbi, nawe olina okubaako ne bannamikago abasobola okuyimirira emabega okusobola okuba ng'oggyako Museveni naddala ku by'obufuzi bya Africa nga obiraba nti tebyetengeredde, walina okuba osapooti n'abakuyambako. So kati n'ekyo olaba agezaako okutambula atava mu America kati wuyo UK agezaako okunoonya bannamikago abasobola omuyambako okuggyawo gavumenti oba mu kalulu oba butya yonna bw'alijjako y'amanyi atuvuddewo. Bw'atuuka interview alisinza omutwala enkulu yali ya Bisiyaga, njja kubeera brief. Bwe yayanukula ku Bisiyaga ebyo yagamba
bambuza nti aha wali Tawagira Bisiyaga emyaka 10 egiyise kati kiki nabagamba ngabwo okula nali muto nenkula ali nemfuko omukulemeze nenjiga nti okubeera omukulembeze toyina kubola mbantu chovola ba baine dembo okubeerawo briefly mu bigambo bya Bobi wine yizo kwa sibi court nze directly ngabya byogera ne yali alaga nti yasigala makati yakasajja kama musojja ebibuzo nabiranga ayanukula tayanukula yalaga nti takiriz zambisiyaga wabula tabainako buzibu badembo okubeerawo nasigala makati nga takutudde era abantu banje bala niko kutabulwa kati awo buli omu ya kipasivinga mu ndaba gyera kirabamu being into Uganda feba mu kumanga gavayo ne president 7 nasa ninge teka nti okule kiyaga musango ne bino ze bingi bayigalo mu kimanyi era okikuba kwatirako kati emiteko mingi nnyo government yateekawo obuliwo Bisiyaga mu Uganda tebukkirizibwa kati olw'okuba nti Uganda nenono yaffe tetukkiriza Bisiyaga ng'abantu gwe Bobi Wine asuubira okubeera pulezidenti w'eggwanga bw'ovaayo n'olaga nti abasiyaga tobalinaako buzibu baddembe okubeerawo oba olina okufuna backlash okuva e Uganda naddala mu bantu kati ng'ovudde ku bantu eyo statement yakolera nnyo abali ku luuyi olwa gavumenti aba NRM era bogenda ku mutimbagano omanye ebifuzi bino statement gyokola buli omu agitwala okusinzira bw'ayagadde ebiri Bobi Wine bw'ayogera ekigambo wapipo wayina bw'akiraba ne NRM eyina bw'ekiraba era ekizimba nga bw'ekyagala kanko kyokulabirako Bobi Wine bwe yabadde agoba si kugoba bwe yabadde akyusa lead of opposition Mathias Mpuuga atambuddeko half ekisanja nga amukyusa ye yakikoze nga alaga bwabakikola yakikoze nga alaga nti tukkiriza mu nkyukakyuka yobukulembeze nti fugako ogende abaine fine kyasiiga era abakkiriza mu nupu bonna ne batwala ekyo then ate baba NRM n'ababakkirizaamu ne bainfluensa baabwe obedde abalaga nti omusajja Bobi Wine atidde Mpuuga okumuyitako okumusolobako okubeera ow'amaanyi n'asala wamugobe kati baba NRM batunda ekyo Bobi Wine yagobya ani Mpuuga so nga ate Bobi Wine ne nupu bakulaga nti erizerishafu obakitegeera kati buli omu statement gyogedde ku mulabe wo byobufuzi mulabe wo agitwala kye nga bwabajyakalira n'agitunda ddala kuguna omulembe gwa tekinologiya gwe tukola ki gwe tulimu kati awavudde obuzibu obw'amaanyi nnyo nti being it Bobi Wine mukulembeze ate ng'eggwanga lyalaga tidyo terikkiririza mu ki mu Bisiyaga ate gwagala otukulembera no n'oyogera statements eziraga nti tobalinako obuzibu baddembe okubeerawo n'obulamu bwe butambule abantu baba balina okukasukira omuliro naye nja kwawukanako katono nammwe abavuddeyo okuvumirira Bobi Wine sirwa kuba nti mpagira Bisiyaga nange sibikkiririzaamu naye ensi eno weetuuse ensi tukkirize nti erina emitendera n'abagifuga bw'oba nga kyali Uganda nga gwe Uganda ensi enjavu ng'okyakkiriza mu kusaba nga teweetengeredde oba ne budget ya bumbi ya trillion ana musanvu naye nga 3/4 of the budget tosobola kugifandinga nga sente ogenda kuzisaba mu buyambi grants donations n'okuzeewola ate ng'ogenda kuzisaba mu abo abakkiririza mu Bisiyaga tolinange gy'ogenda kutola sente zaabwe nga towagidde kye bakola ki omuzungu kyava agamba nti pega has no choice nti abakuwa obuyambi muwanga ga Europe okuli UK aid sente piti ze bateeka wano muzimanyi mu kitongole eby'enjawulo USA aid ekitongole eky'Abamerika bakuwa sente zaabwe Abadenmark bakuwa owulira aba Greece bakuwa amanga Bufaransa ekuwa amanga gonna agasinga obungi agabazungu gakuwa sente mu sekita y'okusoma mu transport n'ebisigadde otabagira bigendererwa byabwe baba tebagenda kuwa sente zaabwe sente bazikuwa baina ekigendererwa ky'obulaba okuba itwa iseteeka eryo twatandika okulya bino ebituwa mmanga nga bina nsotuluma nga World Bank okeera nitandika okubaako sente zetujjako ezo ezino gasa eggwanga nitandika mwana niko byulira nga grants ezimu zitandisa okusalibwako
jujuze kisembye yo kibale kya USA ekitongole kye kyagowa ekibale kikwasaganya abalimi emyaka mingi emabega kiteekawo sente mu Uganda okukulaakulanya ebyobulimi musaide n'ebyobusuubuzi ebikwataga n'obulimi kyakera ku makya nekiteekawo nekiteeka Uganda ku listi z'amawanga agalina ogoba mwagowa kati weebuuze lwaki mu kaseera kano ebitandisa okujjawo liba okutandika okulinnya musente zebagenda okutuwa agowa okutandika okuba ngaetema ku byambi bagenda otuweereza n'ebisigadde birala kimira bigira mu kaseera atwakamala okusayininga enguzi muze muwulira ebigambo Museveni nkomye okugamba nti bingi bitandisa otusoomooza ng'eggwanga mu birabye kakati abasajja bano nga bakuwadde ssente zaabwe notakkiriza ate mubibasaba kizibu okuwangala nabo obonfuna bulungi nnyo ekyokubiri bakkiriza actually okulya ebisiyaga kirudde nga weekiri nembazungu gwali musango emyaka mingi emabega nga tekikkirizibwa wabula ensi gyegenda ekoma ng'ekyuka ne world order bw'ogiwulira n'ebigendererwa ebingi ennyo ensi eno erikaba gifuga si ffenna ntufuga ensi eno tulina okubako nebyetugoberera oba okkiriza oba tokkiriza kweyagale kogaane America eyina okufuga kubanga yakusookayo Bungereza eyina okufuga Omuwarabu ajja kufuga kusendezeza amafuta owekitegera okujjako nga oli Muwarabu olina amafuta oli kata oli mugagga oli mu Saudi osobola okubisanya n'abasajja bana bazungu nkyo oyina kye beetaaga naye oba okyali Afirika nga buli kimba kikuwa buyinga n'enguudo kyazeewola bingi nnyo bikyatusoomooza mu kategori eyo ebisega amazungu biri ligo era abannayuganda gye muwangali yamukimanyi nti okwogera obwogezi ku musiyazi yadde okumutizi nga kigobya ne ku mulimi mikono gyaffe gye mubeera bulala yamukimanyi n'amateeka ge mutambuliramu so kati solution eri ki eri abantu nti olw'okuba nti obusiyazi tebukyavaawo bajja kukola kyonna ekisoboka okubusindika gwe ne bonokera ku makya byuganda n'obugaana tojja kugalawo mitimbagano kwe babiyisa tojja kukulemesa bavubuka kugenda ku social media kukonekitinga n'abali ba bisiyazi ansi eri emu ze gyendowooza omuzungu kyayita co-existing n'okwongera okusomesa enno neetukwatako nti gwe munnayuganda atakkiriza mu bisiyaga olina okukeera nga buli ku makya neefuuka ddiini kukubiriza mwana wo mu nnyumba nti munnange kino olina kufuna waba mutabani n'omukubiriza nti munnange omulenzi yagadanga na mukazi so sina mulenzi munne n'omula kye kimu n'obeera nga enjiri eyo gitambuza omwana n'akula ng'ekyakimanyi nti bannange okulya ebisiyaga si kituufu oba okitegera co-existing gye njogeddeko nti ne bannayuganda bali bweru mu kimanyi you co-exist with them kuba omwagala oba tomwagala ojja kwesanga mukola mu kampuni yemu ojja kwesanga mubeera mu kifo kye kimu tolina ky'ogenda mukolera oba okitegera era tubeera nabo soko existing eyo tulina okugiyiga nti tolina kyakkulo ojja beera nabo ate nga tukyali baavu ng'eggwanga togenda kusimatuka abasajja bano ekibuzo kyokka kyengendo obalekera ettaka ly'ebisiyaga teryakajjajjo jjuuzi wano lyasooka ne liyita mu 2014 awo bwe lyamala okuyita Andrew Mwenda oyo aludde ng'akolera Museveni ne Fox Odoi baagenda mu kkooti ne bagobaganya etteeka era kugenda okumaza kkooti etteeka erisazizzaamu ne lihanginga etteeka eryo bwe likomyewo Museveni addamu n'aliisa ku luno era lyafunye abalwanira eddembe ly'obusiyazi ne balizzayo mu kkooti tulinda musango saawa yonna kino nkikulekera nga kirowoozo naawe osigale ng'okirowoozaako teeka waaga bwe tutaatule mu kkooti kkooti neddamu n'esazaamu etteeka eryo ne gavumenti yennyini okuva lyeyisa etteeka eryo yaliyisa fayini ku lw'obulungi bw'abantu naye yeemanyi omuliro gwetuddeko essaawa zino nti otandisa okuwulira nga bawaanyisiganya ebigambo abakungu ba wano n'abeebweru ku lw'ensonga zaaki we twogerera kati okuva lye batugoba mwagowa Museveni azze ng'akyogera nyo nti abazungu tana kyabaagaza lwaki yasindise lwaboogo mukoddomi we agende mwagowa apulidingira ekifo kyaffe era lwaboogo lwatuuseeyo n'abagamba nti aa etteeka bapalamenti baliiza si ffe twalikola ki kati just imagine ebeda nayinza okwanjogera bingi muyinza n'okunvuma naye njagala mulinde kkooti yokka mu kkooti teweewuunya
nga kooti esasiza amateeka ku buli bw'ebisiyazi. Baliisa naye kati banoonya escape route ekivaamu. Omuntu omulayizi wagamba nti nedda America si batubeezaawo bokka, tulina China. Oyina China naye China kyesobola kuwa buli kimu kye weetaaga. Abamerika sente zibateeka mu Uganda, sente piti zibunyobongere ziteeka mu nyingi. China tenza kuwa buli kimu. Kyovula ba amawanga gana amanaku agaffe. Tubadde nnyo mu mbeera y'obwannampa wengwa. Kiyite nnaani alignment. Nti buli kintu kyonna kyonna ekijja mu nsi eno nga kisomoza ensi. Katugambe ng'entalo ze ziva e Gaza ze muwulira entalo z'aba Ukraine. Kamba otawula Ukraine ne Russia. Nti otawula Ukraine ne Russia. UN bwe yatuuza amawanga ag'enjawulo buli omu alonde okulaga owagira Russia owagira Ukraine. Amawanga ag'ensobola abamu balonda America, balonda Ukraine, abala balonda Russia. Nga abakyali n'abasigadde. Abafirika bateesobola olwokuba beetaaga obuyambi bwa Russia, beetaaga n'obuyambi bwa America. Nga bolonda Ukraine tigyowagira, ekitegeeza omu Russia tagenda kuddamu kuwa sente ze na byakulwanyisa bye. Nga bogamba nti owagira Russia, America baakwegobyeko. Amawanga agasinga obungi mu Afirika nga naffe mwetuli twasalawo okwesisikiriza, kiyite okubeera mu makkati twesisikiriza. Era amawanga ago olw'okuba geetaaga gabe nga galya mu lulime ne mu luzise, bafune ku z'Abamerika, bafune ku z'Abalabu, bafune ne ku z'Abalasha, ku buli nsonga ejja babeera mu makkati. Era baatandikawo n'ekibiina ekiyitibwa Non Alignment Movement oba NAM. Era olukuŋŋaana olwo lugenda kutuula mu January wano. Amawanga gagagamba nti go mu nsi eno galiwo mu makkati, buli tegaliko oludda ligagwamu, olwa East oba olwa West. Tutegerekese. So awe tuli Bobi Wine simunenya olwa political ambiguity and strategies zagoberera. Alina okubeera balanced enough okusobola okuba ng'azanya akazanyo k'ebyobufuzi. Era ku lwange yayanukudde ebibuuzo bino nga omukugu oba omukenkufu. Omuntu yenna ne bandikutuuzizaawo wandirabye akavi omukuddamu ekibuuzo ekyo. Oba ekitegeera bulungi nnyo. Fine, Museveni mujaga nti Museveni yasimba Nakakongo, Janet nasimba Nakakongo, Anita Among'o ne bannayuganda bangi bakkiriza nti obuli bw'ebisiyaga bwe tebabwetaaga. Hey, amanga mangi tegakkiriza mbuli bw'ebisiyaga. Niye amanga mangi tegayisiza tteeka eryo. Baliwo tebakkiriza era bakivumirira naye tebalina tteeka livunana ki basiyazi. Kati wano kasa twakuwonamu stamp fe twakakasa nti we don't need them anywhere. Kakati abasiyazi balina ssente sagala kulimba. Ebitongole ebikolagana abasiyazi bigagga. Okumanya ng'obusiyazi bugenze wala, abalaba empira kambo ekyokulabirako. Juzi oba yade celebration ya busiyazi, abasajja abazanya emipiira mulaba baji bakapteni ze bambala. Bambala baji za rainbow. Babeera bategeeza ki olowooza? Kati n'omusambi w'omupiira abeera nga tayagala, nga takikkirizaamu naye nga ttiimu ye mugambo waayo tulina okufuna akasente. Oba osanga kampuni eziteeka sente Premier League nga z'abasiyazi. Juzi nali ndaba omupiira ku TV nga baji z'abali b'ebisiyazi oba LGBT zitimbye ekisaawe kiramba, nga ne kukona fulaaga buno obukondo obuyimirira ku nsonda, bandera ziri mu kwewuuba. Oba okitegeera? Ekitegeeza nti community abasambi b'omupiira bakkiriza nti weeri era bagikkiririzaamu. Bayinza okuba nga bafumba basinga kwali omusambi gw'oli agamba mufumbo. Naye olw'okuba nti abali b'ebisiyazi abo balina kampuni eziteeka sente mu mupiira, batulo ne bagamba nti ku sente okufuna sente z'abaana abantu n'okubeegobako tukoze tutya nga tona kyakola. Sajja zine ne bilioni z'ensimbi akawumbi ka dola ku meezi agambye nkaleese mu Premier League okugenda okumaliza nga obasalawo abazungu. Kati abazungu bano bageze ekimala nti fe bo bamanye ekyokukola. They take opportunity cost, atunulira sente n'ebigenderako naga owaye kantegere future. Abazungu no abamu tebakkiriza mbuli b'ebisiyazi bangi batabukkirizaamu n'abalaba bukkirizaamu ne they are co-existing webali babeerawo obulamu butambula. Kati nkubuulira mazima tokyasobola kujja bisiyazi mu nsi eno okujjako nga baatandikawo omulamu ogw'ebisiyazi baguvuddeko naye nga tebannaguvaako. Tosobola kubujjawo mu nsi eno obantegerekese bulungi nnyo. Kale ensonga ya Bobi Wine ojagenda mu comment nti singa gwe wali Bobi Wine ng'ogoberera byabufuzi oba ng'ogenda mu politics, singa gwe watuza ku hot seat wali ne bakubuuza nti abali b'ebisiyazi tibakolere ki, ansawo yandibadde ki? Nze wasoma ndyo.